Mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya follow alero nibe tunulire dagale le dagale elyo niitibwe tete etete nibeera ku ttale naye ojaddira ba ewaka wamwe oba mukyalonge eyo lirabe mu lusuku makati oba emmanju w'ennyumba oba olirabe mu malaalo oba ku malaalo oba okuliraana amalaalo etteete eryo kkulu nnyo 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 balikozesa nnyo mu nsonga ez'enjawulo ate naddala ezo ez'amaanyi n'olwekyo njagadde embeere nga ndibalaga liyitibwa etteete etteete eryokusookera ddala liriko eddagala naddala mu abakyala mulimu abakyala batera okulumizibwa nga bali mu nsonga wamu n'abaana abato abakatandika abo bafuna nnyo ekizibu ekyo ekyokulumizibwa nga bali mu nsonga eddagala eryo oba ofunye ly'oba ogenda okufumbako obeere ng'onywako n'eddagala eryo libayita etteete kkulu nnyo njagadde mbeere nga mbabuulirayokko ku bikolo nga biibyo beera ng'owandiika gw'alina ekizibu ky'okubeera ng'olumizibwa ng'oli mu nsonga nkusaba ofuna etteete lyennyini lifuna eryo ofuna mirandira funa emirandira gy'etteete ofune kamunye kamunye naye mugatteko ofune kafumbe omunene naye mugatteko ofune ebibajjo bya ovakedo wamu n'emirandira gy'olukandwa beera ng'obigatta wamu teeka musefuya teekamu amazzi tokosa webijja teeka wansi beera ng'onywako nga musigaddemu kibuguumirize beera ng'onywako obulumi obwo bw'ofuna ng'ogenze mu nsonga bujja kuba bukuvaako bulungi nnyo olw'ensonga nti etteete eryo kkulu nnyo ku nsonga eyo era naawe ng'obadde olwa mu nsonga nga bw'ogenda mu nsonga olwamu jjukira nabagamba bw'oba nga wakagenda bw'oti mu nsonga oteekeddwa okwebalira ennaku oba okubalira ennaku z'oteekeddwa okubeera ng'omalamu ebiseera ebisinga olina kubala nnaku ssatu tolina kusukka ssatu kati oba tewakola kintu ekyo ebiseera ebisinga mutawanyizibwa nnyo okubeera nga mulwamu nga mugenze mu nsonga naye ku ddagala ly'oteekeddwa okubeera ng'okozesaako obeere ng'onywako n'etteete eryo osobola okuliteekamu bulungi nnyo okugeza ofuna etteete lyennyini nnyini n'ofuna mutasukka kkubo n'ofuna ne kye bayita ekitonto n'ofuna n'essere n'eryo etteete tulyerabira n'oteeka mu kaseffuliya n'otokosa bwe lijja liteeke wansi lisigale mu kibuguumirize beera ng'onywako mpola mpola mu nsonga ojja kuba ovaamu bulungi nnyo singa obeera olemeddemu oba ng'olwamu etteete kkulu nnyo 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 etteete lino ddyo olina kufumba mirandira ogatta emirandira n'obukoola obwo ojja kuba otereera bulungi nnyo ku nsonga eyo gwalwa mu nsonga njagadde mbeere nga ndibalaga bwito bwe lifaanana liyitibwa etteete kati etteete lino ly'oteekeddwa okukozesa beera ng'olinoonya ku ttale ly oba okozesa gwagenda okukozesa etteete ekirala ly'olaba baasimba mu lusuku era nalyo osobola oddikozesa nga liri mu lusuku osobola oddikozesa naye etteete libeera mu malaalo oba eririraanye amalaalo eryo ddyo lireke si kirungi kubeera ng'olikozesa ku nsonga y'okulinywa teriba ddungi eryo libeera liri mu malaalo liba teryemeza mu bwemeza babeera baasimba mu lisimbe olw'ensonga enkulu ezibeerawo etteete bwe liba liri mu malaalo lireke tolikozesa ku nsonga eno ey'okunywa naye lino libeera mu lusuku oba nga baalisimba mu manju wa nnyumba oba mu lusuku eyo wansi ddyo osobola oddikozesa oba tosobodde kulinoonya ku ttale kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira etteete nno ddagala nnyo nnyo ekyo mbabuulira ate kkulu nnyo nnyo mu maka gaffe kyekyo kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0777 8734 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.